Abaisiramu okuva mu biti eby'enjawulo olwaleero bakunganidde mu ggombolola y'e Kalamba mu disitulikiti y'e Butambala okwetaba mu Edduwa oba okusabira omugenzi Hajji Kibirante eyava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omwenda omwaka guno. Edduwa eno yeetabiddwamu abakulembeze b'Obuyisiraamu ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabzi, omumyuka wa Katikkiro asooka Hajji Twaha Kigongo Kawase, omubaka wa Parliament w'ekitundu kino Muwanga Kivumbi Professor Badru Katerega, abakulu b'amasomero, abawalimu n'abalala. Omugenzi banji bamogedde konge yali ayagala eddiini ye kusano kwata ku bantu abangi ku lw'ebyo bye yakolera Butambala n'akolera n'eggwanga okutwaliza awamu. Ebintu byatujjukira ku Hajji Badru Kibirante, ffe ng'abaana n'amawulire ge tufunye mu bantu abawangala ne Hajji Badru Kibirante bye bino wammanga. Ekisooka, amazima n'obwenkanya. Ekyokubiri, okuyamba abantu abatalina busobozi n'abo ababukola ki ababulina. Ekyokusatu, kwe kusonyiwa. Hajji Badru Kibirante yali musonyi. Omumyuka wa Katikkiro asooka Hajji Twaha Kigongo Kawase naye aliko by'ayogedde ku mugenzi era n'abako obubaka bwawadde omusika nti byogenzeemu si byakuzannya. Ekizibu kya tulina teriiyo ssomero lya busika. Obusika abantu bonna ffenna tuwigira ku ki? Ku mulimo. Tolinayo okugamba nti agende bantendeka obuki obusika. Aa, ne mwenna mwenna abali wano mwenna mwenna muli ba potential basika oba gye basikira. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabzi, mu bubaka bwe akubiriza abayisiraamu okubeera abenkanya eri eddiini yaabwe n'okulabira ku mugenzi ebirungi bye yakolera eddiini ye ate n'abantu okutwaliza awamu. Ono gyatubeere bumu ku nsonga y'ebintu by'Obusiraamu. Ebintu ebyo nga mbiraba bituweewa buweebwa abantu abazira kisa. Naga nti ya usia mbwadde kino, mbwadde kiri. Noichu ikume nga MP wa Fechivumbi wategezeza. Mufti akalati dava Isilamu okwesa mbabu bonabali azamanye mali yobu Isilamu. Temudayo okuandi setakari ya mwe mu Uganda Muslims Council. Njidem, temudayo okuandisa ettaka lyammwe ne mulisa mu Uganda Muslims Council. Abaana bana ba Kibirante olwakino kitaabwe kye yabalaga, tusaba Allah batambule mbufu obwo ate oba oli awo n'okusingawo. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulu.